ennaku zino ng'akamwenyu tekakuva ku matama. Anti nafuna abantu abatuufu mu by'ettaka n'amayumba. Yosam Properties. Bano bakufunira ettaka mu buli sayizi yonna gy'oyagala. Oyagala lya kyapa oba lya ndagaano. Oyagala lya kulimirako oba lya kulundirako. Naawe ayagala ery'okuzimba. Basangibwa Nansana okumpi ne Nansana Municipal Council. Bakubire ku ssimu 0748533 Okay, mbabuuzaako mwenna abeekumira ku mukutu guno gwa Unique Media nti mwasuze mutya, mwasiibye mutya, bigenda bitya, obulamu bugamba ki? Obulamu bweyagala oba bwalinamu ebizibuzibu here and there, tuba tukusaba busabi fukamira osabe Katonda oyo atalemwa ajja kubeera nga ate abikuyambako, then gwe afunye ebirungi. Ate era tukugamba bugambi fukamira weebaze kubanga oyo abikuwadde akyalinayo ebirala bingi nnyo byasobola okwongera obeera nga ate olaze okusiimako. Oba ojjukira mu Bayibuli abalwadde bali be baawonya ne bagenda, baali 9, I think baali 9. Omu n'akomawo yeebaze, we yeebaza statement eyamugambibwa baamugamba genda owonere ddala olw'okubanga yali yeebazizza. Kitegeeza ne baali bawonye naye baali tebawonedde ddala, oba oliawo byali bijja kudda. Naye ono we yakomawo ne yeebaza, okwebaza okwo ogamba bugambi thank you kwamuleetera okuwonera ddala. Omuntu awonedde ddala kwe kubeera nga tekikyadda, kiwedde. So okwebaza kulungi, so oba ofunye ebirungi genda weebaze. Njagala kutandika n'okutegeeza gwe Mukama gw'asitudde, si buli akusanyukira nti akwagala, si buli akusekera ti smile eyo ya ddala. Oyinza okuba obadde nabo muhaso, oyinza okuba mubadde munyumya mwenna, naye Mukama leka akuwa amagezi ago okusensula. Leero tugenda batwogera ku nsonga etawaanya ffenna. Nange yali entawaanya. Yes, not until we nategeera ebintu ebimu mu bulamu ne ndyoka njiyiga, era mu mutima gwange ne ngamba kale senga nagimanyi obudde bukyali. Njala obajjukiza nga 23 Desemba lujja kubeera Lwakusatu omwaka guno gwennyini twagala kugenda kukola charity. Tugenda Namisindwa Magale, tugenda Namisindwa District Magale Town Council gye tugenda obeera nga tugenda. Otuuka mu Mbale n'oyitiramu ddala. So gye tugenda oba nga tugenda okulaba nga ate tudduukirira abantu okubayamba. Kyali tetuze tuzikola ebbanga lyonna, especially gye tugenda okola tugikoze buli mwaka, era nga tusuubira n'eno Mukama ajja tusobozesa okulaba nga ate tugikolera ddala ebeere successful. Tutunulira abantu 400 people betwagala okubeera nga ate luno tutuukirira. Tubatwalire ku muceere, ku buwunga, ku sukaali, ku sabbuuni, ku cooking oil n'ebirala, omuli engoye. Solosolo okubeera eyo ng'olina engoye zewakoowa, kale tewakoowa naye tokyazambala, abaana bo tokyazibambaza, nawe kenyini nazo takyayambala, zituwe tubeere nga tuzitwalira abantu bano. Oyina kateni, oyina engatto, oyina byonna ebikozesebwa ewaka oba gwe byoyambala, ebitambaala ku mmeeza. Mukyalo eyo bakyabiteerako ddala, osobola bituwa. Oyina kapeti, zituwe tuzitwale.
byonna byoba nga tokyakozesa naye ate nga bikyali birungi obituwa ne tubitwala kubanga gwe kyolabanga oba oliawo kitali kyamaanyi ku balala eyinza okubeera mirako so bituwe tujja beera nga tubitwala waliwo nzijukizza wano nti oyinza n'okuba nga gwe tobirina ebyo naye ng'osobola otugulirayo endibota tugulirayo bagita ndibota eyengoye naye tujaniriza ogituwa netuba nga tetugera ki tugenda nayo then twalagattako ne Bible kuno twalagattako Bible so we need 400 Bibles Bible ezo twaziteekako tikatisewe tuba ntulina tekitufunyewo by November mu Bible zino twagala 400 ye target yaffe tujja beera nga ate tuyambiddwa oyinza oba olina ayinza ozituwa oyinza okuba alina tuwaayo eba namba si nnene buli namba tujaniriza olinawo zoyine wakati okyazikozesa zituwe tuzitwalira abantu olinawo oba oliawo organization gyetusobola owandiikira netuwa tuwe connection tujja kuwandiika byonna kyoba osobola goba tolina kyoyinza kutuwa sente tosobola ne Bible tolina n'engoye tolina nekitolina osobola otuwa essaala osobola tuteramu essaala netubeera nga yetusobolera ddala okutuukiriza kino kyetwagala okukola 400 people betwagala otuukirira so twetaaga ne 400 Bibles kulaba nga ate kiggwa Samikege mannya gange era nze yeekutte munansonyiwa ku vidiyo eno eyakaggwa neeno nze yeekutte kansudde birungi ebintu by'okwekwata nga ate gwakola bizibumu so tujja kugendera awo njala kutumira ku Nakasi Irene tyogamba otya Mukama kuumye bigenda bitya obulamu bulungi ombuzeeko nnyo but most importantly wekibeera nga oli steady oli okay amiina njala kubuuzaako ku mukyalo omulala ntera mulaba mu comments awo erinnya erisooka sirimanyi naye ye Helen kuliko eddala bali Helen eddala ye Helen Mukama akumpeera omukisa webale kubeera nga ogoberera omukyalo omulala gwe bayita Betty webale kubeera nga ogoberera n'abalala mwenna ababeerako here and there kakati Katonda we yali atonda omuntu ffenna yatondera mu kifaananyi kye era ffenna tufaanana Katonda naye we twatuuka ku nsi abamu omulabe yatuyingiramu era omulabe yatukozesa abamu so njagala otegeera ekintu kimu nti mu nsi muno omulabe akozesa abantu ebintu bingi era njagala okitegeere nti abantu si balungi tolina kubakyawa kwa Katonda yatutuma kubaagala naye baagale n'amagezi abeetaaga okusembezebwa basembeze naye leka Mukama akuwa mwoyo w'amagezi okutegeera g'osembeza ne gw'oleka ku geeti bonna baagale naye tegeera nnyo gw'oyingiza mu sitting room yo n'atuula then ne gw'oyingiza mu kisenge kyo kubanga gwe njala okitegeere wadde osaba nnyo wadde oli wa mwoyo wadde okola ki
you're not exceptional ku balala. Abantu babi, njagala ekyo okitegeere. Ekyo kimu. Ekyokubiri ngenda kinnyonnyola. Ekyokubiri njagala okitegeere nti mu nsi eno responsibility esooka mu nsi eno ye ggwe. Oba ntegereka ti responsibility yange esooka mu nsi eno yenze. Yenze responsibility yange esooka. So oyo kyaliiwo. So oyo goyita yo bestie nedda igwe. Because gwe wobeera nga toli okay, there is no way woyinza okuwa abalala omukisa. Oba ntegerekeka. Igwe wobeera nga toli mulamu bulungi, there is no way woyinza kubuulira kigambo kya Katonda. Ojaba mu buliri, ojaba ku medication, ojaba mu ddwaliro. Igwe wobeera nga toyimiridde bulungi, ate tewali ngeri gy'oyinza kuyamba Sami na mutwalo. So yeggwe omuntu alina okusooka, gw'olina okusooka okulookinga after yeggwe. Tugendeko mu Bible. Olaba kansookedde story eya Jesus ne Judas. Fena tugimanyi. Yes, story ya Jesus ne Judas. Judas batambulanga naye, baalyanga naye, yatulanga ku mmeeza y'emu ne Yesu waffe. Oba ntegerekeka. Naye tekyalemesa Judas kumutunda. Yamutundira ki? For money. Ebintu bibiri byendaba mu story eno, nti omuntu yenna wafuna opportunity asobola okutunda ku lw'essente. Waba Jesus bamutunda ate nze Sami asobola okuvaamu. Kyensooka oyiga wano. Kati gwe toli wa kitalo nnyo nti gwe tebasobola kulyamu, kwe yamutunda. Ekirala kyenjiga wano nti ebiseera ebisinga omuntu ne w'omutegeera nga ye yamaliridde tagenda kukyusaamu. Gw'alina okwefaako okwewonya. Ne w'omutegeera ebyokwetonda ajja biraba luvannyuma, naye kino agenda kikola. Nti Judas baamugamba, omuntu ategeera yali asooka okwekuba mu mutima n'agamba naye teyeekuba mu mutima, yatunda. Kati kyali ku Yesu era nkakasa bukakasa senga Yesu eno mission gye yajjako, senga tekyamuliiko mbu yalina ogituukiriza ffe tubeere balamu, nga tekyamuliimu, yali asobola okulaba we pulaani B kuba yali amutegedde. Kikyengezaako okujjayo nti it is upon you okwefaako. Era Jesus yakimanya, naye munnange Jesus teyalina kyakukola. Omanyi lwaki teyalina kyakukola? Teyalina kyakukola lwa nsonga ye bino byonna byajja
bigwawo ng'abimanyi ate nga newe yandiyagadde okukivaamu ye takyasobola kukivaamu. Ye yali mission yalina ogituukiriza kikyo kyokka. Naye senga teyali mission nkakasa bukakasa yali agenda kibuukamu. Oba mujjukirawo yakaabira Katonda we n'amugamba kitaawe n'amugamba lwaki ondekulidde, awaako obuntu kaali kaze. Olumwako obuntu kajja towakana mulokole. Era we yafa ng'akutuka yagamba kiwedde. Kitegeeza yali mission, wadde bino byonna byaliwo yali mission ng'erina okuggwa talina kyakkola ng'akimanyi Juda agenda mulyamu olukwe naye tasobola wadde asobola okwerwanako naye tasobola kikola lwa mission. So gwe njagala okimanye nti newonaategeera nti Sami agenda kulyamu olukwe. Sami tagenda kukyusaamu, ajja sigala ne pulaani ye tizaponi yu okwefaako. Ekirala kyenjiga wano, abantu abamu batusuula mu bizibu nga bamanyi tugenda bivaamu. Akakasa bukakasa nti ako Sami neweeka musuula majja kavaamu. Nkakasa bukakasa nti Judas yatunda Yesu waffe ng'akimanyi bulungi bano bamutunza tebasobola mumukwatako. Ku byamagero bya Zaalaba Yesu byakola kutambuza abantu okulaba bamuzibe ne balaba, okuzuukiza abafu. Kati ng'alaba bano sente ngenda kulya za bwereere tekisoboka. N'amaliriza ng'amutunze. So abantu abamu batusuula mu bizibu because bamanyi ebyo ebizibu tugenda bivaamu, si kyamaanyi gye tuli. Oba ntegeerekeka. Kakati baba bamulyamu olukwe for money. Njagala otegeere ne kino kinjagala otegeere wano ti ssente zitwala abantu ebirowoozo. Kyaliwo oyo gw'olaba ennyo gw'oyagala ennyo gw'ofaako ayinza okuba tomusingira ssente. Ssente ziba za zone table ajja kuleka. Kino njala mukirabe. Abantu abasinga tukyakolagana nabo era tulowooza mikwano gyaffe lwa nsonga emu tebannafuna opportunity etulyamu lukwe. Kaddemu abantu abasinga tukyakolagana nabo era bakyali bantu baffe, batufaako lwa nsonga egi tebannafuna opportunity etulyamu lukwe. We banaagifuna onaŋŋamba. So si buli gw'oseka naye, si buli gw'otambula naye, si buli gw'olya naye, si buli gw'okubira oyo akasimu buli achievement gy'otukako nti akwagala. Nedda. Ekyo kiteeke mu bwongo. Okitegedde? Genda ku Joseph. Wano ndi mukubawa ebiyeetera abantu ebiseera ebisinga otulyamu olukwe. Sisobola bimalayo. Nenja bawako kimu biri nga bisatu bina. N'ebirala muyinza oba mubimanyi. N'enkulaze ekisooka ssente. Pointi nkulu ssente. Ekirala genda ku Joseph ne baganda be. Joseph ffenna tumanyi olugero. Joseph yafuna ekirooto nga Katonda amulaga nti
one day one time family ye eri bowing down mu Luganda I don't know how to say it. Munange olwokuba Joseph yayina clean heart yamanyi you know they will be happy for him yabanyumiza n'abanyumiza banne nalose kino banyumiza enfo ky'okumusanyukirako baafuna bujja. Njagalawo tusooke tusimbewo essira nsinna kutwala ku kyaleetera bano kutunda muganda waabwe. Mulokole si buli ky'otuuseeko nti kikyogere. Bannange wiiki ejja Mukama yabikoze, wiiki ejja ngenda mu Amerika. Tojja genda. Bannange Mukama yabikoze era wiiki ejja mbaga yaffe. Bannange Mukama weebale. Tojja gifuna. Ebintu ebisinga kirungi n'obitugamba nga biwedde. Nina mukwano gwange omu twali naye ku Friday. Twali naye ku Friday tunyumya ne tuseka biki you know ye yatunoonya. Tuesday nze ng'omuntu nalaba WhatsApp nga mbuuzaako nti ebije ng'ali France. Of course namunyiigiramu katayimu ako n'otanneesiga n'otaŋŋamba naye namala ne nkitegeera nti teyalina buzibu, kye yakola kye kituufu. So ebintu ebimu Mukama wakubulesinga bitugambe nga biwedde. Kyola nina obuzibu n'abo bendaba bale Mukama yabikoze ne beekubya ebifaananyi eby'olubuto nga bali lubuto mbu ne batulaga. Goli mu kulaga anoonyeza omwana tannakugamba bugambi naye omwana ewaabwe akyabuze. Goli mu mugamba ng'omwana tannaweza na myezi 4 mu lubuto owuwolooza musanyufu. Beera n'olubuto lwo leka agenda oddulaba nga terukyakwekeka nga kiri automatic luli myezi ng'emeka. Oli mukwano omubi gye bali we banaagamba ye naye gwe weeprotectinze. Oli ku social media otugamba ffe boogamba tulina ennaku yaffe. Abantu balina kye tuyita evil eye. Oyinza okulwana olutalo lw'otamanyi ate kankuwulire okulwana olutalo lw'otamanyi kizibu nnyo naye nga kye ekyakireeta yo stupidity. So waliwo achievements ezimu, waliwo ebintu Katonda by'akolera nga bibyo tobitugamba, leka tubirabe bulabi, leka otuyite buyisi. Ng'oyingira ennyumba y'empya naye maama gwe n'otugamba buli wooguza ettayiro n'otugamba buli wooguza omusenyu n'otugamba waliwo boosinga emyaka nga tebalina wadde akataka. Otambula nabo kati golooza basanyufu anti ojja bagamba ennyumba eremere ku madirisa. Somanya by'olina okwogera ne by'otalina kwogera. Gye bannaye Mukama yannyambye nafunye omulimu ŋŋenda kankubuulire
oyinza obutagenda gwagenda ewalabo kola oyinza obutagenda lwolinya ennyonyi oyinza olwala kati ono ajja kugamba nti Sami oyogera nga atali mulokole badaye ndi mulokole naye tenzikiriza nti n'omulabe gyali ate alina amaanyi ate nenzikiriza n'okukkiriza nti obusirusiru bwange busobola okunsuula mu nsobi Katonda n'alyoka nzijjayo ng'akakasa nti nfunye ekyokuyiga ebintu ebimu bye tugwamu Katonda atuleka ne tubigwamu olw'obusirusiru bwaffe okiyigiremu oleme kukiddamu so onoonya mulimu ogatta bintu bireka bakwekangire bweru kale awo omusajja abuze kikale leka omusajja bagenda omutegeera nga mugenda kwanjula tetuganye naye obasobola okukolerawo ebirala naye ekintu ate kyangu nnyo okukuba nga tikyali mu starting stage wano wano kiba kigumyegumye tujja kulwana tujja kusaba naye wano nga kikyali ku musingi basobola okikuba kyomunoboyo omusajja nina byeseetegereza n'agenda wano kyetuyiga ti Joseph yaloota n'anyumiza baganda be kumbe banyumiza banyiiga kano nga tukavunnamira tutya what happened bamaliriza bakutte Joseph ono ne bamutunda kyekibaleetera okutunda ensobi endala yasose yabadde for money point endala esooka yabadde for money eyokubiri bujja bawulira obujja at least tukatunde yes Joseph gye yagenda oyinza nga Masami malayo the story yaggwa Mukama amuyimusiza kituufu naye Mukama asoomaliza nga akuyimusiza naye tekijjaawo nti bakukola ekikyamu of course Katonda ajja kujjayo oba gwe weesiga kuba yetalemererwa naye ajja kujja mu kikyamu kye wagwamu point is Joseph bamutunda bujja kankubuulire abo bootambula nabo abamu ku bo b'oyita mikwano gyo even family members abo wootudde mu ntebe gy'olimu waliwo agamba senga nze asaanidde okugibeeramu entebe eyo emmotoka gy'ovuga waliwo agamba nze ayina ogivuga nakigudde agivuga atya nakyo egyo azimba ate ennyumba eyo abaana bakityo basoma batya nga abange batudde muganda waasobola okufuna ekyo ekitimatima kati no kankubuulire okimanyi n'omuntu gw'oyamba bino bye tuyamba osobola omuyamba naye nga buli gy'okoma omuyamba afuna ate kitimatima sigamba nti tomuyamba muyambe naye mu bwongo kiteekemu kyekyo ekitimatima kisobola okubaawo n'akifunawo atakifuna Mukama yeebale omuntu oyo gw'oyamba asobola okukifuna ekitima nti lwaki sinza amuyamba lwaki yanyamba buli kaseera n'okuyamba buli kaseera ne kukufuukira obuzibu mufeesa akola ki aseka era akulaga asiima mutima asobola okifuna so oyina okuyamba naye manyayo limits kamba boya about me Mukama akyanyambye nti wabaawo oba oli awo benso sinze naye Mukama mwebaza nti at the moment waba weetaaza obuyambi nsobola okujja wano ku Unique Media n'enkuba omulanga ne mubaako be munnyambira naye olaba bwe mba ngenze mu kyalo eyo kino n'emikwano gyange gikimanyi
si kubambu sirina Katonda mulina naye nze si wa cash sigaba cash money aga Katonda mu ggulu sigaba cash money era wenkusanga of course olwa tugenze mu byalo eyo nosanga omwana nga ekimutawanya just mitwalo emeka 5 ekizibu kiggwe sisobola kukwata mu nsawo mu mbala emitwalo 5 ngikuwe nedda nja kugamba mpe ennamba nzisindike we namaliriza charity nga tumaliriza ekiro bangi bansalako buli omu n'agamba ekizibu onolete gye nasobola okukolako at that moment sirina gwe nawa ssente mbu nkutte mu nsawo n'empa sikuba tekitegeeza nti sirina Katonda mulina naye nkimanyi nti waliwo byensobola okwewala nga nkozesa amagezi kati amazima nga kubuulira kuno si kweroza si kweraguza naye ojja kwesanga ng'olumu ekikutawaanya ze ssente ezo ze wakwata mu nsawo n'ogaba wayamba kyewakola kya Bwakatonda gwe wawa obujja bwajja kati nze nkulaze nze ng'omuntu goyinza okudda eyo no Katonda mumanyi naye nze sigaba cash money naddala nga ngenze mu byalo eyo kubanga emitima gy'abantu sigimanyi abantu balina obujja oleeta omukyala ewaka mumuyambye mumugye ku street era gwe maama ofaayo nnyo akaana kabeere wano bwe katuuka mu nnyumba kaagala tekutwalira musajja nyina mukwano gwange yaŋŋamba nti tunyumya nnyo naye lumu yaŋŋamba nti nze sami banaye nkubuulire nze neewuunya abalekawo basajja baabwe mbwagenze mbwalina gy'alaze agenze gwe naye nyume naye mulokole munywevu mu Katonda naye akimanyi nti ebikolwa byo bisobola oleetera ebizibu yaŋŋamba ze sisobola omwami wange wenzira wadda wenzira ntambula naye embeera naye kyagamba otambula naye tabeera naye buli kaseera naye ebyo mbusimanya ŋŋenda eno okumalayo wiiki tabikola okibasooka yagendayo na mwami we akimanyi temptations zijja ate kyo tekiri eri Katonda ekiri kuffe okumanya what a temptation is n'omukisa amanyi abamu tebaawula temptation from mukisa byonna balowooza mukisa so kyendi mu kukola wano oba kyengenda otandika okukola ku channel eno njala kutegeeza nti tuli balokole naye twetaaga abalokole ab'amagezi kyetwagala balokole baddufe nga tetukozesa Bayibuli kulaga nti bino ebintu bino bonna abaabiyitamu mu Bayibuli baali bantu balina omubiri balina omusaayi baali basanga gwe baali bamanyi Katonda Joseph yali amanyi Katonda naye bamubetrayinga bamutunda kyekyamutunzisa 1 teyamanya kwogera
kikyalina kwogera ekyatalina kwogera ne Katonda ayinza okuba yakireka tukiyigiremu tu ekyamutunza bujja ojja omwana mu kyalo abeere bulungi n'atuuka mu kibuga gy'omuwadde omulimu ne yeegomba okubeera boosi wo and trust me abajja kituukiriza okuggyako nga Mukama omusabye n'akulaga. Saba nnyo Mukama akuyamba akulage. Omuntu oyo kyali oyo kyali baawo kyali mukazi wo kyali muganda wo oyo kyali si gwe kyomanyi wabula kyali. So manne n'obujja ekirala ensonga gye tuyinza okutunuulira abasoma Bayibuli Paul tumumanyi ne erinnya litera okuntawaanya neeri Demas Demas I think Demas mwabatamanyi Demas musobola okusoma mu Colossians 4:17 nedda Colossians 4:14 Colossians 4:14 ojja mulaba omwami ono yatambulanga ne Po we yaddanga nono we yaddanga. In fact w'omusomako ne bye baakolanga ne Po ojja kulaba nga yali partner of the ministry, yali part of the ministry. Po gye yali atambuza. Of course Po twali tumumanya Apostle Po kugenda planting amakanisa kola ki. Ono yabanga nono yabangawo batambulanga bonna omwami omita erinnya lyanema pronunciation I think it is Demas. Yes, buli wamu babanga bonna naye ezimu ku bbaluwa pozi yasemba owandiikawo osoma nga Po bamusibye alinda execution ye yawandiika n'agamba Demas yamulyamu olukwe. Yes, I think Demas Demas the pronunciation yeeyo mwemba njogedde obi mu comments awo banantereeza Demas. Po yawandiika n'alaga nti omukulu yamulyamu olukwe. Naye nga ono gwe twogerako Demas yali preacher. Yes, batambulanga bonna ne babuulira enjiri. Nkubuulira batambulanga bonna ne babuulira enjiri. Naye w'osoma I think 2 Timothy 4:14 4:14 2 Timothy enjagala Po wamwogererako ono Demas 4:10 2 Timothy 4:10
ojja kulaba nga paawandiika agamba nti Demas yamulyamu olukwe. Bino byogerera wamukomera ng'Abaroma bamusibye alinda ku executingibwa. Yabiwandiika ye n'obulumi. Genda osome. Kati w'osoma ojja kutegeera nti ki ekiriisaamu po olukwe. Omuntu gwe yatambulanga naye, gwe baabuliranga naye ekigambo, gwe baalyanga naye, eyayimirirangawo n'akola buli kimu, ekyamuliisaamu olukwe bali ku zi missioni za njawulo. Ono po yali nnyo Katonda, ono yali abalabyansi. Ndowooza chance we yajja kinatandise nakyo chance we yajja Demas teyasibamu kulyamu po lukwe. Wenjagala okujjaawo oyina mikwano gyo, mulina ministry gye mulimu, era gwe otunulidde Katonda mugigguse. Are you sure abooli nabo bali ku mission y'emu? Osabye Katonda okulaga bakyaliibo be baani ddala. Because wotasaba bajja kulyamu. Mbosimanyi oyo assistant pastor wange oyo ye wesiba abimala, oyo mwesiga. Omwana w'omuntu bamwesiga. Gwe bagambye assistant pastor tayala kuba pastor. Gwe bagambye b'okozesa abo ng'oli boosi waabwe. Ozabo tebagala kuba ba boss. Oyo omukozi gw'okozesa ewaka. Mbusimanyi otumaze naye, ntera nnyo kiwulira. Mbuyo tumaze naye oyalinga mwana wa waka. Tumaze naye yajja aliwo ati kati akuze alinga mwana wa waka. Era ye mulekera abaana, era kati ye wesiba byonna bikwasaganya. Abaana bange enkulya baagala nnyo omwana oyo n'okusinga nze. Anti ajja fuukira ddala maama waabwe. The responsibility to safeguard yourself is on you. Si muntu mulala yenna. Kyali wange Rebecca nkutumiddeko. The responsibility to safeguard yourself is on you. Waliwo ntera okulya bagamba Katonda yakuuma, kituufu ng'omuyise mu bintu byo. Otamuyita tajja. Anze byonna Katonda yakuuma, ate sami gye tuyitira yonna tumanyi, tetumanyi oli mutuufu. Katonda yakuuma ng'omuyise mu bintu byo, otamuyita mu bintu tajja kujja. Ajja kubiirawo ng'akulaba. Kyengezaako okujjayo ki? Osobola okubeera n'omuntu. Nsobolera ddala okuba n'abantu mu Unique Media bentambula nabo era nga mmanyawo bali part of us, naye nga nabo balina bye babala batukuba ekigo. Kisobokera ddala. Kati nze lwakwa Mukama akyanyambye nti nze ekyo nkimanyi. Nze nyina gwe nagamba era statement ngikozesa nnyo bakyali bange bonna bagimanyi nti nze Sami mukwano gwange wankola obulungi mbeera surprised nnyo. Mukwano gwange okunkola obulungi mbeera surprised nnyo. Why? Nze always I expect my friend okunkola obubi at one time. Era abankoze obubi nga badde bakyali bange kinyambako obutabanyiigira mu mutima ngamba bugambi time yeetuuse.
era mikwano gyange gina ebirungi bye ginkolera n'embiga nga neewuunyiza ne babeera surprised but they know it. Nze era mukwano gwange wankola obubi tesobola kubeera surprise gye ndi, nkisuubira. Sami obakyawa toddamu ttambula nabo, nedda ntambula nabo mikwano gyange. Obakolera ebirungi kyogaa tosiima, nsiima era mbeebaliza ddala genuinely. Bwe bakola obukyamu kikuba wala nedda because I expect it. That's why bwe babinkola abamu abasigaddewo babeera surprised of my reaction. So, 1, teweemalangamu. 2, mukwano go asinga yeggwe. 3, buli muntu alina goali ye, alina goals ze z'agoba. So gwe tolowooza nti nno goals zo olw'okuba oli mukwano gwa Sami ze za Sami. Mukama akyabawadde buli kaseera nti mukwatagana at the moment. Maybe Sami walifunira chance okulyamu olwo ajja ddu kulyamu kubanga naye Sami alina byagoba birala. Nkugambye Demas yatambulanga ne Po, babuuliranga bonna, bayambanga bonna, makanisa bagazimbanga bonna, nkakasa webanga byalimu ne ssente. Demas ayinza okuba yaleetanga ne ssente obuweereza buyimirirewo, naye Demas yafuna chance okulyamu Paul kwe yalumulyamu. Po mukomera awandiika n'ennyiike. Nsobola otulawo ne nkuwa example mpitirivu mu Bible. Lwakamwe ntubiyitamuko buyisi, temwagala real truth. Abalokole mwagala nnyo the end result. Nene bino story gyeva baba tuwa kufunamu kyakuyiga mu Bible. Abantu abasinga bali mu Bible betusomako abafiira Katonda osanga singa bakola ebintu emu tebandifudde. Naye ffe tutunulira kino ekyasembayo ekirungi, they died for Christ, which is good. Niye no process gye bayitamu yo bagikuterawo ofunemu ekyokuyiga okiyigamu. Nti maybe senga Joseph, yes kale Joseph yali muto naye kyengala okujja nti maybe kale senga Joseph teyayogera kirooto osimanyi teyanditundiddwa. Ja Sami ani kati senga teyatundibwa ebintu emu Katonda akuleka obiyitemu alage ekitiibwa kye kituufu. Naye omanyi era senga teyatundibwa era Katonda embeera eyo gye yali ayitamu yandiragiddemu ekitiibwa kye mu ngeri ye kuba Katonda talemererwa. You see, kano kenjala tusembe nako. Katonda otegekera olugendo lwaffe. Pathi yaffe. Gye tulina otambuliramu nga tukoze ebituufu. Aga Katonda mugulu pathi yaffe fe abagikyusa. Webeera mu straight line, ffe ne tuvaayo ne tudda eno ne tugiteekamu amakoona ne tugiteekamu ki. Katonda asigala naffe. Buli we tukola ekkoona n'atutereeza ne tudda mu layini, ne tukola ekkoona n'atutereeza ne tudda mu layini. So, awo njagala okukoma for today.